Eky'Amateeka essuula 26 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olulituuka, bw'oliba ng'oyimiridde mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika, n'ogirya, n'otuula omwo, olitoola ku bibereberye eby'ebibala byonna eby'ettaka, by'oliggya mu nsi yo Mukama Katonda wo gy'akuwa, n'obiteeka mu kibbo, n'ogenda mu kifo Mukama Katonda ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye. Era olijja eri kabona alibaawo mu biro ebyo, n'omugamba nti. Njatulidde leero Mukama Katonda wo, nga nnyimiridde mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajja baffe okugituwa. Kale kabona alitoola ekibbo ng'akiggya mu mukono gwo, n'akissa wansi mu maaso g'ekyoto kya Mukama Katonda wo. Naawe oliddamu n'oyogera mu maaso ga Mukama Katonda wo nti. Omusuuli eyali ng'anaatera okubula ye yali kitange, n'aserengeta mu Misiri, n'atuula omwo, omuwendo gwe nga mutono, n'afuuka eyo eggwanga eddene ery'amaanyi eryayala. Abamisiri ne batukola bubi, ne batubonyaabonya, ne batuteekako obuddu obukakanyavu. Ne tukoowoola Mukama Katonda wa bajjajja baffe, Mukama n'awulira eddoboozi lyaffe, n'alaba okubonaabona kwaffe, n'okutegana kwaffe, n'okujoogebwa kwaffe. Mukama n'atuggya mu Misiri n'engalo ez'amaanyi n'omukono ogwagololwa, n'entiisa ennyingi, n'obubonero n'ebyamagero. N'atuyingiza mu kifo muno, n'atuwa ensi eno, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Era kaakano, laba, ndeese ebibereberye eby'oku bibala by'ettaka ly'ompadde ggwe, ayi Mukama. Era olibiteeka wansi mu maaso ga Mukama Katonda wo n'osinza mu maaso ga Mukama Katonda wo. Era olisanyukira ebirungi Mukama Katonda wo by'akuwadde ggwe n'ennyumba yo, ggwe Omuleevi ne munnaggwanga ali wakati wo. Bw'onoomalanga okusolooza ekitundu eky'ekkumi eky'ekyengera kyo kyonna mu mwaka ogwokusatu, gwe mwaka ogusoloolezebwamu ekitundu eky'ekkumi, n'olyoka okiwa Omuleevi, ne munnaggwanga, n'atalina kitaawe, ne nnamwandu, baliire munda w'enzigi zo bakkute. Era onooyogeranga mu maaso ga Mukama Katonda wo nti. Ebintu ebyatukuzibwa mbiggye mu nnyumba yange era mbiwadde Omuleevi, ne munnaggwanga, n'atalina kitaawe, ne nnamwandu, ng'ekiragiro kyo kyonna bwe kiri kye wandagira, sisobezza ku biragiro byonna kimu, so sibyerabidde. Sikiryangako nga nkyali mu nnaku zange, so sikiterekangako nga siri mulongoofu, so sikiwangako olw'abafu. Nawulira eddoboozi lya Mukama Katonda wange, nkoze nga byonna bwe biri bye wandagira. Tunula ng'oyima mu kifo kyo ekitukuvu mw'otuula, mu ggulu, owe omukisa abantu bo Isirayiri n'ettaka ly'otuwadde, nga bwe walayirira bajjajjaffe, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Leero Mukama Katonda wo akulagira okukolanga amateeka gano n'emisango, kyonovanga obyekuuma n'obikola n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. Oyatudde leero Mukama nga ye Katonda wo, era ng'onootambuliranga mu makubo ge, ne weekuumanga amateeka ge n'ebiragiro bye n'emisango gye, n'owuliranga eddoboozi lye, era Mukama ayatudde leero ggwe okubeeranga eggwanga ery'envuma eri ye yennyini, nga bwe yakusuubiza, era weekuumenga ebiragiro bye byonna, era akugulumize okusinga amawanga gonna ge yakola, olw'ettendo n'olw'erinnya n'olw'ekitiibwa, era obeerenga eggwanga ettukuvu eri Mukama Katonda wo, nga bwe yayogera.